Ekyokusatu ekyokusabirako, bw'oba osaba Allah, saba nnyo Allah, osabireko nnyo ku bantu abali mu buzibu mu nsi yonna. Tosabira kika kyo, tosabira gundi oli, tosabira ani, naye sabirako abantu abali mu buzibu mu nsi yonna. Gabugambye nti Allah taasa Ukraine, Allah taasa ensi eno bave mu ntalo, Allah taasa abaddu we bati. Sabirako abantu abali mu buzibu, kuba tusobola okukyenkya nga naawe oli mu buzibu. Ate abantu abasinga oluusi tebalina abantu baabwe, talina agenda mumusabira nti Allah taasa Sula, Allah taasa Musa ave mu buzibu. Oluusi ali yekka, ngaali yekka, naye kati bwomusabirako nogamba nti Allah, n'obazingirawamu abali mu buzibu, Allah ayinza okumutaasizaawo naye n'abumugjamu. Kati naawe osobola okukyenkya nga naawe oli mu buzibu, naye nga edduwa y'omuntu omu, ekizibu ky'olimu kinene nnyo, edduwa y'omuntu omu naye eba nzibu nnyo. Naye kati watya nga edduwa nnyingi z'abantu bangi bakuŋŋaanye, Allah taasa abagundi, nga naawe mwoli, oyinza okugamba nti siwona, nga naawe bali mu kukusabirako. Kikulu nnyo okutegeera, beera ng'osabirako abali mu buzibu mu nsi yonna. Ekyokuna ekyokusabirako, tusabireko abatukulembera okufa. Beera nga wonna wooli osabirako abatukulembera okufa, obasaalirako. Abasiraamu, kabe maamawo nga si musiraamu, busiraamu bwakugaana omumusabira banga lyamala nga mufu. Naye waba nga musiraamu oba newaba si maamawo, nga muntu yenna abatukulembera okufa, kirungi n'omusabirako nogamba nti saba Allah akubojjana, assalaamu alaikum ahla diyar min almuslimina walmuslimat min almuminina walmuminat wa inna insha allahu bikum lahiqun nasalu llaha lana walakum lafiya. Allah, nkusaba otaasa abafu abo abatukulembera okufa. Kikulu nnyo okutegeera n'osabirako, n'obasabirako, naawe bajja kukusabirako ng'ofudde. Allah talyazaamaanya. Naye tosaba nti naawe oyagala bakusabira, wabula saba okusinziira bye balimu. Bali mu mbeera nnyingi embi abo abatukulembera okufa, oluusi bali mu mbeera nga waali wansi ali mu bizibu, teyeenenya amazambi agasinga, nga bali mumubonereza. Naye naawe kisoboka gy'oli n'ofa nga tewasadde salati dhuhuri, neetuuka ng'oli mu ludo, Allah n'akujjulula nga tolina gisaala, tomanyi bibonerezo byobeeramu. Naye naawe bayinza okukusabirako ng'omaze okusabirako bano. Beera ng'osabirako abatukulembera okufa, Allah abasaasire abasiraamu. Kyensembyayo ekyokusabirako, muntu yenna mpuliriza era ndaba, sabirako nnyo. Kino kikulu nnyo okutegeera, mu mbeera zonna sabirako daawa egende mu maaso. Sabirako nnyo baseeka baffe abatusomesa eddiini baleete eddalusu endala. Baseeka batusomesa eddiini basomese nga tebasomesa kufuna ssente, nga basomesa kufuna mpeera. Baseeka batusomesa eddiini basomese nga basomesa ku lwa Allah, nga bakusomesa kyo ekinaakugasa. Sabirako nnyo daawa. Beera mu mbeera y'ensi eno nga bw'oba osaba Allah osabirako daawa. Midiya nnyingi zeetaaga obuyambi, twagala kamera, twagala kompyuta, twagala laptop. Oyinza okuba tolina ssente, saba dduwa, kuba ate niya y'edduwa, okusaba edduwa niya eyinza okuba ennyangu okusinga eya ssente. Oyinza okukwata ssente oweeyo bagule kamera, naye ng'oweerayo ku kamera, oweerayo bakulabe nti negundi yasaddaase. Naye kakati ate ye edduwa, ani agenda okukulaba nti ono naye asabye? Kati niya y'okusaba Allah, niya y'edduwa ate eyinza okuba ennyangu, kubanga ate ejjukira bw'onooteekayo ssente ng'oziteekayo okukulaba, niya yeyinza okwonooneka. Oyinza okuba nga tusaddaase n'otafuna mpeera ziri awo, kuba Allah emirimu gyonna agibala nakumalirira. Innama al amalu binniya. Allah buli mulimu gwonna agubala agukkiriza nakumalirira. Ku mutima. Kati bw'osaba Allah mu mbeera zonna ayambeko daawa egende mu maaso, osabirako daawa, tubakuŋŋaanyizaamu baseeka midiya ezitutuusaako buno obubaka, biki byonna bonna obagattira wamu. Allah, tukusaba daawa egende mu maaso.